Omwana ow'obuwala, osobola okujjukira ki kye wali ng'ensi tennakugamba ki ky'olina kubeera? Munda munze bulijjo nekkiririzaamu era ndi bubezi muntu mulungi ng'omuntu omulala yenna. Naye ennaku zino ndaba ng'ensi empisa bulala kubanga ndi muwala. Ate bo bannyina ze bakola buli kye baagadde. Era ndaba mama wange nga yatika omugugu gwonna okulabirira ewaka. Mu kkanisa tebakyagala bwe mbuuza ebibuuzo. Era nayiga okutula n'ensirika mu kkubo ndaba abawala nga batambulira mu kutya. Nga bamaama balabula bawala baabwe obutawa basajja ndowooza nkyamu. Buli we ntunula ensi ngamba nti ndi wa wansi. Kiki ekigenda mu maaso wano? Omwana w'obuwala, oli mutuufu okubuuza. Ani? Ye nkumanyi. Ndi maama wa maama wo era maama wa maama we. Ndi maama wa bonna. Awo olina okumanya lwaki ensi tuyisa bw'etyo. Bambi mbuulira kino kyajja kitya okuba. Kale kibuzaabuza era bingi ebikyekweseemu. Naye nga tumanyi nti obulombolombo obwo bwateekebwawo bantu ab'edda n'edda ennyo. Tekyali nga bwe kityo. Mu ntandikwa abasajja n'abakazi baatambulanga bonna nga balabika kyenkanyi ng'abayizi n'abakuŋŋaanya. Ekyavaamu ne tutandika okutereera. Ne mu kaseera ako ne tuyimusa ekirowoozo eky'okufuna ebintu n'ekyetaago eky'okubeera n'ettaka ery'obwannannyini. Abasajja beesigaliza ebyali ebyabwe ekyaleetawo okulwana okutyoboola abakyala kyafuuka eky'okulwanyisa mu lutalo. Abawambi b'amatwale baatwalanga abakazi mu buddu ng'abakazi baabwe. Abasajja baawulira nga balina eddembe okufuna n'okutwala abakazi bangi. Obugagga bwabwe bwe bwasigala nga bweyongera ne bafuna okwagala okusikisa abaana baabwe ab'obulenzi. Abawala bo baalabibwanga eky'obugagga ne bawaanyisibwanga wakati mu maka olw'omuwendo. Abawala bangi baakakibwa mu bulombolombo obw'okukuuma embeerera n'ekitiibwa ky'amaka gaabwe. Era obumu bukyakolebwa ne leero. Okufugibwa kuno kwe kwazaala engeri z'obuddu bwonna. Engeri abakyala gye baafuukamu abaddu abaasooka mu nsi y'engeri obufuzi n'empisa ez'okussamu abasajja ekitiibwa gye byafuuka ebya bulijjo. Obufuzi bw'abasajja bwatungibwawo mu nkulaakulana, mu mateeka gaffe, ebyenfuna, ebyensoma n'okusingira ddala mu madiini gaffe. Kiri buli wamu ate tekirabika. Si nsobi nti twaggyawo ekifaananyi ky'edda ekya Katonda ng'ekisajja n'ekikazi n'ebifaananyi bya Katonda ng'omusajja. Tetulina we twatuuse okuva ebiseera ebyo. Mu ngeri ezimu ye, naye mu ngeri nyingi tukyatambulira mu makubo majjamu. Naye nyinza kukola ki ng'obufuzi bw'abasajja bukyali buli wamu? Siyinza kwekyusiza maka ge nvaamu. Eriyo ekkubo ery'omwoyo okununulibwa mu Bayibuli n'enkola ez'amadiini amalala. Naye tulina okubeera abavumu ne twebuuza kiki ekitakola. Abakazi n'abasajja, abawala n'abalenzi n'ensi yennyini abonaabona wansi w'obufuzi bw'ekisajja okuwonya ensi yaffe. Tuteekwa okutagulula enkola zaffe okuva ku nkola enkadde ez'okunyigiriza. Ebyakolebwa n'engalo zaffe bisobola okukyusibwa. Tulina okwekuuma nga tutambula olugendo lw'okuva mu buddu okutuuka mu ddembe ery'ensi ensuubize. Weteebereza nga tusobola okuddamu ne tumanya obulungi bw'ensi. Ensi abawala we basobola okukulira nga bawulira balina obukuumi ate nga bayisibwa kyenkanyi. Ensi abalenzi n'abawala gye bakuliramu okubeererwa kye baatondebwa okubeera. Omwana w'obuwala, ekinyegenyege kye ekyo eky'okuyiga kikutadde mu kkubo bangi abaakusooka gye bataatambuliramu. Olw'emirimu gyabwe tumanyi eky'okuzaako. Naye ekyaliyo bingi eby'okukola n'amazima mangi ag'okuzuula. Naye weetegese okutambula olugendo luno nange.